Mwami Yoweri Kaguta atibu haburwa alimukatu. Obudde bweyongedde okudda ku bunnaabwo eri gavumenti ya NRM. Luluno olukwe olupya lwe bali mu kukomyawo mugamba Uganda Patriotic Movement tebbuluddwamu PLU byonna mbikuleetedde mu bujjuvu. Obubadde buno obwa 1980 bunaakola oba nedda. Bannayuganda banaabutebuka oba baneeyongerayo ne Patriotic League of Uganda. Mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa anaamalako binagwerawa ebigambo byeyongedde kubeera bibi. Nowe wiki eri gye tufundikidde egaddewo mu butongole kitebe kyayo mu ggwanga erya Uganda. Bakomishona ba Paalamenti boolekedde akatyabaga. Luluno olukwe nate olupya olulukiddwa olugamba nti lugenda kubeera nga lubabbulula newankubadde nga emikono ejiba censuring okuva mu Paalamenti we twogerera gyaweddeyo. Omubaka Theodoro awera nkolokooto. Robert Kyagulanyi Bobi Wine addukiridde abatwa. Byonna mbikuleetedde mu katambi. Ate waliwo muyimbi avudde mu mbeera n'atabukira bayimbi banne abagamba nti lwaki mutunuulira embeera eno nga yeeyongerayo naye nga mpaawo kye munyega. Bye mukola mugamba tebibaweebwa abantu bano aba bulijjo, lwaki bo mu budde nga babeetaaga temubayirawo omubiri. N'akakatambi nkalina mu bujjuvu era ngenda kubeera nga nkakuwa. Kantandike n'okwetondera nti ennaku bbiri emabega tewali program n'emu gye ntaddeyo olw'embeera eya dduniya eno. Mubimanyi nammwe bwe tukula olumu tufuuka abantu abalina okubaako emirimu emitongole gye tukola oboolyawo mu famire n'ebintu ebirala. N'olwekyo ennaku bbiri emabega mbadde n'ebimpuuba neetondola okubeera nti nnemereddwa okubaako pulogulaamu gye mbateerayo ku mukutu. Naye tukomyewo ate tubeere nga tweyongerayo n'enteekateeka yaffe nga bulijjo bwetera okubeera. Awo nno wenja okwegayirira gwe muganda nga lyeyampulira ka vidiyo kano kansharingirekera okampere like gwe naina kyewemulugunyako tumitinge mu comment obeere nga ate tweyongera okutambula ffena katandike bwe tuti olunaku olwaleero. N'empulira era byaba mukulisi bambi bana baasoma amateeka nti waliwo omuntu nkyamunoonyezaako simumanyi nti yagenda mu kkooti awaabe bakomishona bano abawaabire nga bwe beewa ssente. Kati omusango ogwo tegunnasalwa. Kakati enkola y'abantu ba mukulubisi bambi osobola okuleeta motion eyo ku floor ya Paalamenti bamukulubisi bambi olwo yenyini gwolaba kuba ya defendinga professional ye nayimukanaga nti ekyomugere okuteesaako kiri mu kkooti. Balina ekigambomu Luganda kyannema okutegeeraomukogolwayaniyagamba nga ekigambo ekyo sabuki kyatula nkikwatamali yeri sabuli agamba ajona kuddayo sabuki alaba Dr. Bedi amukoledo kati bo abasoma obwaloya bebasobola otwe omanyi bagezigezi bwaba kati mukulu Bedi nga gwe bootera okubeera wali mu midiya ntera okulengera ojja kulabawo baasi bambi abaasima kuba ffe tebatukkiriza fe abatabitegeera obulungi ajja kugira ati procedure Mr. Speaker agendi ekyo kye mugenda okubaganyako ebirowoozo kiri mu kkooti era teka teribakkiriza ate awo tesiwe tuviiriddemu abaganda bagamba teryadduka nga talina kimugoba. N'olwekyo wakati mu kubeera nga bakomishona waliwo omuyiggo ogubateekeddwako olwaleero nabo bali mu kwekwata ku kitengejja bali mu kwetetenkanya okulaba ngeri kigye bagenda okuva mu mbeera eyo. Akatambi ako kenkuwadde kongera okulambululira n'okulaga enteekateeka bakomishona ba Paalamenti gye baagala okuyitamu okwemwamulako embeera ebatudde mu bulago. Ebbanga lino lyonna emikono gibadde giyiggibwa egy'okugoba ababaka bano aba Paalamenti oluvannyuma lw'okwegabira akawumbi kamu n'okudda waggulu oboolyawo akaliwadde kakola emirimu emirala egy'eggwanga. Ababaka bano
occasionally tubalabye ko nga bagamba nti no bo tebaafuna kaumbi kano bate bagabana milioni bitano babina bina mu ngeri ey'amanku wetu. Naye ate Auditor General wa Government akulaga nti no bino byonna tabimanyiiko era tebyateekebwako mukono. Era mbu embalirira ya Parliament yali tetaddeemu kaumbi kano n'obugwamu bubeere nga buweebwa bakomishona ba Parliament. Kati olwaleero akabadi nkiwo kategedde. Baagala mbunno mu mateeka nga waliwo abawawaabirwa oba abaatwalibwa mu kkooti nga bbiiru eyo erina okubeera ng'eyogerwako oba nga motion erina okuleetebwa ku fulo ya Parliament. Mbu nga Parliament tegwanye kubeera ng'egyogerako mpaka nga bivuddeyo mu kkooti nga judgment ya kkooti etegerekekeddwa. Kakati lwe lukujjukujju lwe lumu lwe baaleeta gye buvuddeko nga ripoota ya Uganda Airlines mwami Joero agireeta ku fulo ya Parliament awamu n'eya UNRA. Bamugamba nedda toleeta ya Uganda Airlines kubanga yalikinga n'egenda mu public ku mikutu emigattabantu. Naye ng'ayogera ekyo emukyala y'omu eyagamba nti yetagendera ku pokopoko wa social media. Naye we kyatuuka ku report eya Uganda Airlines yagamba mbu engeri gye yalikinga ku media Parliament eyina authority kubeera ng'ate gikubaganyako empawa. Kakati ke kakodyo ke kamu ke baagala okuyitamu nti motion ene goba bakomishona ba Parliament. Baagala kubeera nga nabo bagifutya nkira mu kabadi ako mu engeri gye baatwalibwa mu kkooti era nabo ne be reportinga mu kkooti biina kumala kuva mu kkooti ate Parliament eryoke baako kyekola. Awo nno kijja twala emyaka gin'ebiri ekitundu nagyo okubeera nga giggwako mpaka 2026. Kkooti ye Uganda ani nannyiniyo? Mwami Tibuhaburwa. Ani ali emabega wa Parliament? Mwami Tibuhaburwa. Olukwe luno we lunaabeera nga luli mu bantu bano bombiriri ng'abakulembera y'omu bigenda kuggwera wa? Awo nno mbatadde ku ekyo. Kambatwale buterevu wuno omuyimbi avudde mu mbeera n'atabukira bayimbi banne. Mwetuddeko bannayuganda babonaabona ate nga bannayuganda abo bennyini abanaku be bajja mu bivvulu byammwe. Omuyimbi omu bakuwa akawumbi mulimu ki gw'oba okoledde gavumenti ogwanira ofuna akawumbi? Nabagamba nti abayimbi bwe baali bagenda okufuna copyright mu butuufu tebaano na copyright wabula baano na money right. Kubanga baba obuwumbi butaano n'okudda waggulu. Ng'era olwaleero we tuwogerera omuyimbi yenna alivaayo kuvevenga ng'abanja mwami Tibuhaburwa copyright ojja kuwulira nti kaweddemu. Kubanga omukulu yalaba nga copyright alina bw'agenda kugibawa option nga gy'alina yakubeera ng'abagulirira. Olwaleero waliwo olutalo olwalangirirwa ku mwami Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Olutalo olwo nga baagala luyitirire ddala mu bayimbi. Abayimbi bano babeerenga bateeka ku Kyagulanyi amaanyi era mubalabyeko ku mikutu emigattabantu. Mubalabye nga abayimbi bavaayo abamu nga bamulumba bamuvuma abalala nga bamwogerera amafuukuule abalala nga boogera bye boogera lwakubanga Katonda yakuwadde muganda wange oline bw'ava gy'avudde okuggyako ekikuwereddwa Katonda aba amala budde. Kyagulanyi ali gifted from God nti gwe bw'obanga oyina enteekateeka emukuba ekigo ate mu nteekateeka ey'omukuba ekigo ye mwabbulukukira. Go planning ilo kubera ngo mutega amagwa, amagwa gafundikira te gafumita gwe ye Kyagulanyi. Government yene efubye okugula ba propagandist ku mikutu emigattabantu. Efubye okulaba nti egula abayimbi, efubye okulaba nti egula bannakatemba, efubye okulaba nti egula ba politician okuba Kyagulanyi ekigo. Mu bantu abaguliddwa mwe mubadde n'aba bali ku ludda oluvuganya gavumenti ba politician. Mu bantu abaguliddwa mwe mubadde abayimbi betwali tugambye nti nno be bayimbi abanene abaamanya. But at the end of the day ababadde baguliddwa okuba Kyagulanyi ekigo bafundikidde be bagwa. Olwaleero njagala otunulye Dr. Chameleon omuyimbi Nakinku, njagala otunulye Bebe Cool omuyimbi. Abo bonna betubalanga abanene ababadde mu ggwanga baguliddwa gavumenti. Njagala otunulire omuyimbi Eddie Kenzo okuva gavumenti lwe yamukwatako ne muteekako omukono obuyimba bwe bwagwa takyalina kyagamba bantu. Yalina agayimba ga ag'ekigwagwa gwagwa gajja n'atomera agayimba ga ag'ekigwagwa gwagwa ne gakuba akajji ne gahitinga internationally. Olwaleero njagala ombulire yakafuna booking mmeka ebweru w'eggwanga mwaka guno. Temubigenderera naye ng'ate bibeerawo era naye ng'omuntu yalabanga okulemera ku mukungu wa gavumenti Nyamutoro ye option gy'alina. Era olwaleero buli kintu kyonna kyakola bw'agenda Katuti okuyimba tagenda va Katuti nga tayimbye ku Nyamutoro abula kutandika kutuyimbira obulungi bwa Nnamutoro obumukolera n'ebirala. Kiki kyokka kyabulayo okukola kubanga takyayina buyimba
buhiting kugenda international ngabo yali era le robo vano omugamba buyimba kibo ina kugamba nina jambole nino buyimbo bwa hitinga nengo lwale omugamba wakuba hit kati che kyatukawo buli woko lagara ne walumbe ne katonda kujja ko mukono gwe tukitwale nti mwamite buhabulo walumbe Uganda nolwecho abayimbi abali abetudde ko buno bwaka bwamwe eranja galambulire wabula tebuko makubayimbi gokka namwe bannayuganda bagenda mbivulu byaba abayimbi ababalaga nti no tebali wamu namwe muyimirire naba abali namwe abatali namwe namwe mubavemu lwaki muyamba abatabayamba lwaki mujuna abatabajuna lwaki muyirawo omubiri abatabayirawo omubiri mumuli bantu kikaki katubiwulire Soka tinze chechisingo kukwa senako. Nti aba yimbi, rachi musirise. Wow. Eddie, rachi osirise. Bebe, rachi osirise. Chameleon, rachi osirise. Aba yimbi bo nabato, rachi musirise. Gravity, rachi osirise. Misaji, rachi osirise. Lutaya, rachi osirise. Mpulira. Wow. Vinka, rachi osirise. Nwaji, rachi osirise. Ngolaba abantu baffe bayita mu mbeera eno bweti. Kikujjako ki? Mukama atuwadde omukisa in this country. Tusobodde nafe okubeerawo. Abantu batuwagidde. Abannayuganda bawagidde abayimbi. Abanene, abato. Naye abayimbi basirise. Abayimbi basirise bali sente za basajja now they cannot say anything they are compromised now when the time comes for them to hold their courses they want people to turn up for them bagalabaje mutuwagire nebewuba nebagenda simanye yo mu downtown lino omulaba ngali eyo mu katale simanye nakasero simanya owino Asaba wubuchi, bantu wajiba gule tiket zeba mulavi. Nisa wazi neno. Omuyimbi asirise. Aba nene kati yatenzi vensingano. Teba tewari ya deno muyimbi mwinomu omu nene. Alimu kugira. Everyone is quiet. But you want your fans to support you. But you're not doing anything to turn up. You're not using your voice. You're not using your platform to say anything. To put pressure. To press pressure. To create awareness. And you see someone bamwade milioni bitano. Ngolaba omuyimbi bamwade bilioni tano za Uganda as it was a sage. And this is really sad because these are artists that have been here for some time. They have established themselves. They are doing okay. But then someone in our government wakes up one morning nagamba but abayimbi katupawe yo bilioni tano beyagali as it was a sage. Bafani tebamu wagira. I'm angry to the point that I can even punch a wall. Please don't. Please. And this, yes, and this anger has been accumulating for the last, I don't know how many years. And it's quite sad that when we air out our voice as youth, nobody listens to us. The people who are in parliament, they know the issues that we are going through. Program eno nga bulijjo tambula ne Sheikh Ashraf omulombi weddua gowe naine embeera muyite etali nnungi kugamba nti munoonyeko ku nnamba ye akulombere eddwa buli kimu kijja kubeera ng'ate kidda mu nteeko. Kanneme kulanda g'omuyimbi omuwulidde era ebigambo bye nkiwa obitegedde kati kiri gy'oli okureflectinga n'okumeditatinga ku bigambo ebyo obeeko naawe weeteeka ng'omunayuganda nabagamba luno oluya lwa mu nnyindo inaku lwejja weka tewali muntu ajja kuva Bulaaya akutendeka okwagala Uganda yo nedda taliiyo. Kyannaku nnyo nti gavumenti olwaleero mu kugiraga ebikyamu byekola ate yeegifuula mpalana ey'okufundikiranga eggalira abantu abo abagiraga ebikyamu byekola emabega w'emitayimbwa abamu n'obulamu bwabwe ne babufiirwa mu ngeri emu oba endala. Kambatwale mu kabadi kano omukulu kaaluka omanyi afubye nnyo okulaba nti atunda mutabani we eri bannayuganda wabula bannayuganda bambi njagala okubagamba nti ku mulundi guno mugenda mutebuka era ebintu mugenda mubirabira ddala mu ango entuufu. Bannayuganda wetuwogerera olwaleero njagala okuba remindinga ku Uganda Patriotic Movement nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mwe yajjira
olwalero mukubera nti yajira mu Uganda Patriotic Movement bwe yatuuka eri n'ayingira olutabaalo ekibira nga akalulu kawedde nga bamukubye akalulu era nga mu kalulu ako yavaayo n'agamba nti alwanirirako munne gwe baali babbye Paul Kawanga Semwogerere ng'amulwanirira mbu okubeera nti gavumenti y'Obote yali emunyaguludde mu kalulu. Mwami Tibuhaburwa y'omu ku abo abaali ku ballot paper mu budde obwo. If you remember very well, omukulu ono y'ebyamutwala okulwana yagamba nti alwanirirako ono gwe babbye akalulu. Wabula gye byafundikira nga ye kennyini yali mu ntebe. Kakati biki ebyaddako oluvannyuma? Bye bino bye tuli mu kulaba ebiri mu ggwanga Uganda. Ayagala akabadi ke kamu ke yalwana nako bakeyajja nako mu 1980 ne mutabani we kaabajjiramu. A playing a kye tuyita bad cop, good cop. Ayagala atume mutabani wa kulage nti taata we mubi. Wabula ng'ate ye nnyini yatuma okulaga nti ate ye mutabani we mulungi era mutabani we byagenda okukola bijja kubeera better than taata we byakola. Ekyokubiri, njagala ojjukire nti embwa ebeera na mbwa. Mbulira gw'oyita naye abamanyi Oluganda mujja kunnyamba okulummalirayo. Bw'abanga taata eyatugamba nti nno mutabani we yamuwa erinnya eryamuhoozi kubanga muwoolezi era ajja kuwoolera ebyo byonna ebijja okumuddirirako olwaleero nga gw'ayagala okuleeta. Bwe bwanga buli kikwekweto kyonna ekibadde mu Kampala mu ne kifiriddemu abantu omutabani yakibadde emabega gwe munnayuganda tebakulimbalimba mbu baleeta Patriotic League Uganda nga mu ntandikwa omukulu bwe yali ajja yaleeta Uganda Patriotic Movement mwe yajjira. Kambawo olukwolo muluwulire bulungi era mulutegeere, ndabika mba nnyonnyodde bubi. Munnyonnyoke tutambulirawo mpola mpola tudingane mu video eddako. Gwe na commenting a sharing a nkwagala nnyo nkwagalira ddala tojjanga okwo mukama wojja akunyongererewo ebirungi rufukunya. Tudingane akambalekera katambi kano mweraba. Greetings. I hope you're doing okay. Now this is a quick one. Kali kubya bufuzi bya Uganda. Njogere eri mu abadde babyetegereza with a very keen eye mujja kunjulira. Navayo ne nkola video ne mbagamba nti Rwanda Kaguta Museveni ali mukolo muzungu kyayita Renaissance oba Rebirth. Ayagala kuzukusa mutabani we nga amuyisiza mu kabiina ke keyagiramu aka Uganda Patriotic Movement wadde bo baleeta pirawo ne bagituuma Patriotic League Uganda. Bajjamu bujja leta M mu kibiina kya kitaabwe kyeyagiramu byobufuzi bya Uganda ekya Uganda Patriotic Movement bo ne bateekamu Just League. Naye nga approach y'emu. Wabula nabagamba nti engeri gye baagala okuzannyamu gwe munnayuganda laba akatambika. Baagala kuzannya mu nkola ya good cop, bad cop. Era ne nkugamba nti olina kubeera mugezi, olina kubeera mwegendereza. Ne nkugamba nti bagenda lwana nnyo okulaba nti Bwana Muhoozi ennaku zino buli kyayogera kituukirira. Ne nkugamba nti era bagenda lwana nnyo okulaba nti bakuba bateekawo ba propagandist bakube gavumenti ya Museveni. Naye nga ne Museveni akimanyiiko ky'ova olaba ogenda kukiraba ennaku zino. Buclips okutambula okuva mu kampu eyabali bomukyere ya Pirawo balaga nti balumba nnyo Museveni baagala awummule baleete omuntu waabwe. Naye kankuyambeko kubalaba ebintu bino. Bano abantu nakugamba tebali smart ebiseera ebisinga tubabeera ebigere bitaano maaso. Nakugamba bazanya bad cop, good cop. Kati sooka olaba akatambi kano akakana akasajja ku kabanda and then tukomewo tubeeko bye tukutanga. Bwe tuba twagala okumalawo enguzi mu Uganda, omuntu eyatandika okwogera enguzi okulwanyisa impunity, state capture, obubbi obuli mu gavumenti, ye General Muhoozi Kainerugaba. Kye tulina okukola yayina eddagala. Pulezidenti Museveni 2026 tukusaba taata otukulembedde ekimala era tusiima wummula. Enguzi eno gye tuli mu kwogerako togenda gisobola olw'ensonga nti ye Pulezidenti Museveni enguzi bana basajja bali kumuzanya bad cop, good cop. Kitegeeza ki? Nti batuula Museveni mutabani we ne beeteesa n'agamba mutabani we kati gamba kampuyo etandika okunnumba, etandika okunnafuya, etandika okulaga nti nze buli kye nkola kinnemye ye kuba jjo kusobola okukikola. Kino balina mu ggoole emu era banonya ekintu kimu, mutabani we asobole okuwininga trust y'abannayuganda kye kibazanyisa bad cop, good cop. Wabula ensobi gye baakola bali ku generation kyamu mubagala okuzuukusiza tactics eza 1986 kati nno mwe kampu ya Pirawo ne Museveni
muulirize bino kansooke mbasunsulire ttiimu yamu gyemwa introducinga olunaku lwe mwaleeta piraawo olunaku lwe banjula piraawo mwalimu amanyagano wammanga Michael Mawanda olunaku olwaira lemabiga wa mitayimbwa nsonga zanguzi omuku gwe baleetanga elda mu kampu yaabwe eya piraawo Mike Mukula 28 omusango global fund guno gwabulira mu billions 25 wabula sources entuufu ziraga zaali billion 95 Mike Mukula teyali yekka yali ne Jim Wezi ne Alex Kedisha bano babulankanya sente za global fund ababiri bajjerezebwa Mike Mukula n'asigala nga alepuka n'omusango gye gwaggubeera oboolyawo nga naye asonyibwa simply because ali close ne First Family erinnya lye limu erya Mike Mukula Jim Mukwezi ne Alex Kamugisa liddamu neerabika mu mwaka gwa 2012 mu kesi eya Gavi gy'osobola oyita Global Alliance for Vaccines and Immunization wano era nga kiteeberezebwa nti Mike Mukula yakuŋŋuntukawo ne sente z'omuwiw'omusolo obukadde 210 ku akawunti ye kwagendako obukadde 263 mu kkooti yali asobola ku akawuntinga for only 53 millions ng'obukadde 210 yabuze ensawo ono y'omu ku bagenda okubawo abawi b'amagezi mbu mu gavumenti gye baagala okubaleetera mu bannayuganda wabula si yekka ninamu omusajja gwe ninamu interest era gwe njagala okubagamba njagala kugezaako kubasunsulira liigi yammwe gye muyita liigi y'abasajja babinywera njagala gibasunsulira nga sinnatuuka ku lisajja lyammwe eritegesi ly'ebyefu awo sigenda tuukawo wabula omuntu omulala gwe njagala okubanjulira bannayuganda mwerabira nnyo ono ye ngenda muba waako ne kavidi yonowa sooka olaba ono y'omu ku batembeeta piraawo then tukomewo bano tugenda bakwatampola. Some radios of names coming up about the military holding two suspects in the names of Frank Gashumba and Innocent Kasumba. As you will know in my statement, they have other names. So it is informed by the fact that Frank Gashumba Malingumu, with another name which we call Aka, Sentongo Frank Dissans, and Innocent Kasumba alias Mutabazi Simon. So the duo were arrested following a whistleblower's report to the Permanent Secretary of the Ministry of Defense about a group that was planning to fleece an investor disguising as a Ministry of Defense officials. The fraudsters, under the cover of a company named Flagship Group, purported to be contracted by the Ministry of Defense for outsourcing. Yomu kubakwatidde kambwe bendera era be babuulira enjiri be baagala okutuusa eggwanga Uganda mbweririme Museveni bwe be baagala okujja nga basambuzi lengera history akutambulira laba ebyafaayo byayina ebirungi ennyo mu ggwanga Uganda talina kintu kyonna kiri substance Uganda talina mukyala si mufumbo talina address eryawo omulimu gwakola tegutegeerekeka naye akulagako era kumakya nayinga ekibuga n'akifulima nga talina kintu kyonna mu nansi kyamumanyiko tumanyiko kintu kimu kwogera onoonya aboogera ennyo ayogera nnyo bannayuganda okujjako nga tulina ekikyamu amazima gali nti gwalaba katandika kukujjako nga naawe obwongo bwo bwangu bw'okwesigika oyinza okwesiga ttiimu gyemba okusomeraawo ng'omu ku bbaali mabega wa mitayimbwa omulala abadde atambulira mu bubbi over and over again omulala abadde afere over and over again kati nno gw'okyali awo kati sooka olaba ono omulala then enkomewo ndi mu kusunsulira ttiimu eno nja kugisunsula mpaka budde tegeere sooka olaba ono tukomewo bano
the Supreme Court, and I have full confidence that the judges of the Supreme Court will stand above our cultural bigotry, they will stand above our prejudices, our cultural prejudices, and protect the rights of homosexuals to live their lives as they wish. The decision maker. We are simply laying down the facts. So to take a fact, measure, Uganda, you don't need it. Go for the Uganda, you are the advocate. Whoever you may be seeking, Uganda, you will be in the Ati kino kyongedde okwanika ekibiina kya Bwana Museveni nti ddala ddala temuli bantu yadde abasobola okulowooza n'abasobola okukola. Bwe banga eyo ttiimu ekulembedde omuntu gwe baagala okuleeta okulembeza, amazima gali nti Uganda eri mu nsobi siteeti yeetaaga kunyumula mangu, kubanga abayina ensa tulabika tusigadde batono. Kaneetekemu abayina ensa. Quando vai a tu si cattiva tu?